Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Se bulunzi naye kasi ndi bulunzi. Buli kimu akimala nti wabeerawo. Tokifaako ekyo tekitegeeza wanti nkwana. Bigambo mba nti neza sibifaako anyway but abantu balina opinions nyingi nga tebakumanyi that's all kyekintabula kyokka balina opinion ku muntu gwe batamanyi because are dating a celebrity. Abana mbagala nnyo sina buzibu newe tano watandibadde serebu newe yandibadde serebu. I like kids either way. Setaga kwetegeka yetaga kwetegeka yetegese. Mwabagifuula embeera naye teyali mbeera. Do you remember when he was here? Anza abata genze ku vacation, nze bemba genze ku mirimu. Emirimu ya company ya black man. Si relationship black man. So relationship black man keri kikinga ini nende kaja ti. Jakuba muli ya zamanya. Omukwano nina mungi lwanzonga abalala balina omungi tebalina bambi bebagamba nti nange nina mungi naye nze nina ekitomi ky'abantu kituddaawo nti ne bwe mba ntaddeyo kafaananyi bagamba ha leero bana tomutukuba tomutusa erede abanga abantu bangi abalala balina abantu bati nina nga kye ndowooza nti buli omu omukwano alina mungi olaba naawe ogulaba kitegeeza naawe oba ogulina atugambe nti nno kati wakule setondi. Fule zetu digwe simanyi ya aliwa na yenze chemanyi. Mba zetu di. Fule ye komawa. Anjo umo jira ate mwine vitagala mkua. Ngadi. Na kata ndiko kuba zetu di. Ndi zetu di. Luliwa lecha yumuli hawa. Nalisiri zetu di. Abagala mama zuba inu musanga ni tata sowe. Ne kati wano ta nzinganze Geosteady mwino kunzangane ba Kigozi. So yoyo mchala Kigozi. Abana ba Kigozi kubuze ko omu muto. So kati kino kirala nyo. Engerije je watali no omwe ya mtumye ku airport mama so. Tetwaze na ajati yambererawo ajati wali ajati yambereddewo. Bintu bingi so abinyonyola. Nebwa akoga, nebwa geja entumbwe, nebwa yatika, nebwa menyeka. Ajati, wahaji. Ananga ajati ya guwamo bintu. Ajati achimanyi. Masa wagena chida. A message jeso mugamba, asanti bwana. Chechoka, ntiwe bale kubao. Bale kuba mugumu chechuke chisinga atena ngene sigalanga mubereramu atete wali agenda kogera chinzi jawo kubanga ajati she's a small body in a big box gear mashallah inshallah very soon tuinza nobutasuka wiki bidi tuinza obutasuka wiki mobe na kunya. Nzemba gambi. Nasalawo andi ku mutima. Hajati. Nyimbo ziyingi. No zisinikira ne bazinyumira ne bawasa ku nokuwa saba chaala. Eh. Nayo. Tuinzo mugama ngato nyimbo yango. Nzemba nange ne bakulu bananga abansoka mu ndongo nabo benyindi te bawazanga. Zera chengendo kola era chanja buloze wange nino mukola chi. Kiromuwaza zamate zegeje following am nero akuba tuino okwegendereze nya bavubuka tuino okumanya twakava mu covid tuino okumanya nti twakadamu okwetereza guno mwaka gulinga ndoza gwa kubiri nga tuvudde mu covid zetinze abamu kufera if twali twajireke mabega ne tudamu ne tuzimba mpya so si changu ate kumala kana kasente
ati tetwagala nyo tusondera ko so kati ndi mukunganya eh eh Ajati she's a small body in a big box ya chenda gambi inze okwejusa kwa mu buntu na yewe jusizotya so sisubira anti naja nembagamba bana ine jusa ereje just jili bagamba ndi reserving and jali chafuse eh anti basoma nyo basomye ebintu ebyo bitu end in tears kati buli omwa basubira nti ebintu byabalala nabyo bigenda kukomekereza naye ze change kisobola buta ending in tears and it ends in waters. Yes. Ah, tuvudeyo. Yeah. Ah, wesibadde embeera kyemmanyi abantu timu yange ebintu ebadde bikwasaganya. Ah, mu ngeri gye basobodde era bibalemereddwa tujja bitereza. Era eri gye mbadde nabyo ebintu bitambudde bulungi. Mashallah nti nsobodde n'okomawo mu bulungi obw'ekitalo. Yeah. Oda kunteekateeka za show. Nzira kunteekateeka za show twatandise dda. Era bwe tuviira wano tudda ku rehearsals.